Banange tugenda ne Shadia Kampala tumunonye jajja mutuwadde mu butongole era omugugu ndowooza ogulaba. Nkugulira mmotoka. Bye mama no way. Mama Shadia oli bulala. Shadia yonna yakunyumidde. Amina. Jangu Shadia oyingire mmotoka. Ayo baba. Ani gokuuma ye. Shadia linnya emmotoka. Mama nawe. Mujja tunda bandato. Alright, yes, oli ku Glosh TV nga bulijjo nateera njagala kubanga nkubuuzaako muganda wange gwe wenna atugoberera wano ku mukutu gwaffe ogwa YouTube nti wasiibye otya, ogamba otya, kansubire oli bulungi. Nateera nkujjukiza nti nja kusaba muganda wange genda wansi awo osubscribinge, olikinge, ate era osharinge, still osobola okomentinga okusinziira ku vidiyo eno nga oba okoze ki, nga woba ogirabye. Nateera nyongera okubanga nkujjukiza gwe wenna eyandyetaaze okubanga olanga naffe aba Glosh TV osobola okubanga otunoonyaako kanamba kaffe ak'essimu 0750 312083 oba 0750 31 283. Ojja kubanga osobola okubanga otufuna, tujja kubanga tukulangira bizinesi yo, osobola okubanga naawe ogikuba abantu mu maaso. Shadia. Engato zaffe. Idwe. Yani Juli Potenso. Yakutwala kyukamu emabega tulabe. Ani yakugulira ensawo? Ani yagikuwa? Ani yagikuwa? Ani? Ani yagikuwa? Jjajja omusiibudde, jjajja omulema ne jjajja. Ate jjajja mulema. Jjajja olema. Ate ali manju. Bambi. Kale, banange. Tugenda ne Shadia Kampala tumunonye jajja mutuwadde mu butongole era omugugu ndowooza ogulaba. Ne Shadia n'ensawo. Mami gadgets. Banaye twagalayo ku nsawo. Shadia laba ensawo ddaba mazima ddala laba. Mami gadgets Shadia ayagala okudda e Kampala ng'afunyeyo ku nsawo. Bannange tusaba busabi, nsabye busabi, siragidde mami gadgets, school fees, bitabo. Tugenda yita wali ewa Mukuye bookshops. Shadia ngenda mugulira ebitabo byonna. Aha, n'enju ya jjajja twagala omuntu asobola ogyongezaako. Ne Shadia ng'omuntu yeetagayo at least akapoloti, si ekyo wamahanizi. Yeetagayo akapoloti kubanga kati saawa zino mwana wuuno wa buwala akula agenda kuzaala akola biki, naye bambi nga talina kikola ki. Kati munonye Shadia, ogenda Kampala ogenda kukola ki? E Kampala oyagala kulabayo ki? Wanyuma. Wanyuma? Wali ogenzeeyo? Naliyoko. Waliyoko? Ewaani? Nakyotera. Tugende. Tusooke tugende mu mmotoka. Kiki ekiri mu mbeera? Nkugulira mmotoka. Bye mama no way. Mama Shadia oli bulala. Shadia yonna yakunyumidde. Amina. Jangu Shadia oyingire mmotoka. Shadia nsooka oweeyo baba. Ani gokuuma ye. Shadia linnya emmotoka. Oyo yanikoze munda. Mano, muntumira bulungi kibubu kyange. Kibubu kyo kyali kiri kigundi kimboli. Ate omuvuma. Mboli kati yali. Tula tugende bye tobifaako. Tula tugende. Kyengamba kyali tugenda. No ja tula. Mutule tuve wano n'obudde bunagirira na wano ne tutagenda. Shadia kyengamba. Mboli kati bula wamuvuddeko ebirowoozo byamuvudde. Wangi sikunyumiza mboli. Wangi? Ne bwankyawa nje kyetonda tonnatula ntya. Mama no. Juli tula story eggweyo. Olugendo olulungi mama nawe. Mujja tunda bandato. Tubeere Kampala tewabeerayo batatola. Bayi jjajja Naabi. Abu yakukyawa yali w'e Kampala. Abu oba naye baamusiba. Ate baamukiba olina leeta bugibu. Baamukiba. Kati yakukyayira ki? Anti butamanyi otoja bintu tuwulira nda baleekaana nange olw'ebintu. Maama wo ng'aleekaana naawe nga oganye okwoza ebintu. Nande ndolwokutaano alulya waffe. Ng'olwokutaano alulya wammwe? Ate nga lwaki? Friday. Friday lwaki yali? Anti ye maama yamugamba agende ewaffe. Kati nga lwaki alyayo kubanga akwagala oba? Alyayo buli. Ono mukwano. Alyayo buli. Ng'alyayo buli? Intro. Kati jjajja omwagala. Kuba nange muwaate lumu. Obwedda buli kyakugamba ng'okikola kubanga ogenda Kampala. Nano kitono olabe. Asobola okugaana. Asobola okugenda genda. Ate n'entaaba. Ate n'okaaba. Lwaki oyagala nnyo e Kampala? Kampala nno waliyo ebizibu. Lwamanyi oba bijibu nda mwe mubeerayo. Lwamanyi buli omu n'ebijibu bye. Ky'ogamba buli omu abeererayo abeererayo tubijibu mu abamanyi. Kyembuuza. E Kampala ogenda kola ogenda siiba enjala e Kampala waliyo. Abamanyi n'ebijibu byammwe. Buli omu n'ebijibu bye. Ate awo oba ompikira nnyo mbu togenda nnyinja n'otta. Okaabira. Kati bw'onootuukayo n'okaaba ng'oyagala kugudda amagunga. Mba ntirayo ki? Mponye kyalo ate nzire mu kyalo ndi mulalu. Sota tukyewale. Ani ewa gundi mboli. Mboli? Awo wakuleeta. Atandeetawo. Ayitawo buyiti nawe tasobola tundeeta mu mataado musajja mulungi. Tasobola tundeeta mu mataade abuliddwa mutaji ndaleeta mutaji. Ndaleeta nje ekigwandala. Kati gwali kigwanga lwaki weevuma Shadia ng'ate oli mukazi mulungi abasajja bali eyo bakukaayanira e Kampala baŋŋambye tuleetere Shadia. Abamanyi anti batwala amanyi tufumba natoole. Naye gwe lwaki tomanyi kufumba? Anti nje bye bizibu byange. Butamanya kufumba. Era bbula kyeva yakulekawo. Ne bwandetawo kyakitwala nga kikulu. Tewakitwala nga kikulu? Nga bbula akuleseewo? Ate luli bwe weeyogerako naye ku ssimu yagamba atya? Namubuuza bubuuzi. Ak'omukwano. Ak'omukwano? Wamubuuzaako bubuuza ak'omukwano. N'akugamba atya nti agenda kuno n'akutwaleko ekyaggwe. Ye n'antwalayo. Ekyo teyayita tutidijja bantwala ekyaggwe. Batwala amanyi tufumba njaja. Amanyi tufumba bantwala ekyaggwe ntwaleyo. Kitegeeza Shadia tomanyidde ddala kufumba tomanyi kwoza bintu. Ebintu byombimanyi. Ebintu byombimanyi kyevo. Kati e Kampala ogenda kukola mulimu? Kutuuta bintu. Kukuuta bintu? Mbimanyi. Ebintu byombimanyi. Naye tutonera emmere newoolina otya? Nze nga sirina mmere. Tosiiba enjala ggwe. Lwamanyi mutampala wabula. Kampala tewabula mmere. Bano emmotoka ndayo ekitopinda. Oba eyagala kufa ereme tuleme nakugenda. Ntabe n'amagi agataliimu. Nataba amagi ad'obwerere dadi nga tutundira jjajja wange. Jjajjawo n'afa? Buli bwe bannamba to tutulu tukya magida. Tutulu tukya magida. Bannamba tolatano nda amagida ndayiwa. Jjajjawo kye yafa? Owekyebanda. Owekyebanda? Kyajja oli wa mu Kampala nno. Era nze ndi wa mu Kampala ate ompike wa mu kyalo. Santi nkujje mu kyalo mbadde mmanyi oli wa mu kyalo era wali abali e Kampala bagamba leeta oyo Shadia wo mu kyalo biki ne bannaye abavubuka ndaba bamanyi nabo bwe batyo. Nitudde emmotoka esitopinga. Oba tuvugemu temumpa mmotoka ya moto gyakyandalubamu tugamba nti kyadiyayakijja emmotoka bukyandamberawo kina nakyo nte gidula mmotoka ate nga nakulekera ssente luli nogamba genda gula emmotoka era mbadde manyi ngenda kujja nvuge eyange nawe ovuge eyo. Why do you want it that much? Kyanda kirina bijibu byange nange bimmala. N'omuntu aba ate ebijibu ebimumala ndaye. Kati ako koyogedde akazungu kategeeza ki? Kusoma nnyo. Kusoma nnyo. Nkibo nalukyomera e Madonda. Kita Mawanda yankyomekya olugendo e Madonda ne ndutwata. Ng'ogamba otya? Why do you want the going is the very good? Why do you want the going is the very good? Era n'otuvujja batugamba tuvujja dafuta n'olwo jjajja dafuta n'olwo daddy dafuta n'olwo daddy. Ne tuvujja. Naye kaakati nze ekyendabye obadde ng'ogenda buli w'ogenda ng'obeerawo n'omusajja. Eno ewange teri basajja Shadia. Kijja bitola. Tojja bikola. Tolemya Kampala. Tonkaabirire mbw'oyagakudde eno. Kijja tutabirira twamanyi kijja tutabirira. Pojito nawe ndo yadde atulemekya kijja tutabirira pojitonda nawe oyadde atulemekya. Sigenda kulemesa naye nkubuulira mazima. Bw'otuuka eyo n'onkaabirira Shadia. Nze nga nkuwa boda ng'ekusse magunga. Nonyedde Malonda naawe konye kyalo ate njire mu kyalo nda n'embooto bagiyindija ddeyo otooca. Jjajja yatema embooto n'agiyindija mu nju. Nga olwo ate lwaki akutema? Tojja. Butayoza nga twagala kwota. Bagitema ne bagiyindija mu nju eyo ey'omuti. Tuba twampita Mama Pooli. Bakukubako ng'oyita Mama Pooli lwaki toyita Julie Potential? Anti abeera wali. Julie Potential abeera. Nne nadende Maya nakyula e Maya. Tolo nakyula na wa Mama Pooli. Emayanga yanga. Omanyi emaya wanjawulo n'emaya. Naye nali ebyatali. Nakulaba ng'olina giraasi ya soda. Ate era lwedde omulembe. Owa Mama Pooli waddwa ekirungi otojja tootuula n'ebidere n'olannama n'otutimba n'okimba. Ewange nno teri birembe tugenda otuukira ku kulima. Kiki kyemuntoje? Kiki kyemuntoje? Olusimu luliwa lugeri manyi zikwata. Era tuno tubalaalaasa. N'okubalaalaasa. Ye kati Kabanana ali mu mbeera ki? Yantuba oyo. Oyo yantuba n'ampa n'erikiipi. Tuva olwo mumutya. Yantuba embooto egyakidalawo n'egitwata ettata. Luli wangamba yakukuba luyi. Anti n'oluyi n'embooto ne ngidabanirawo. Kati akukuba akusanga. Tuluggi. Kati Kabanana takuwangayo yadde ekikumi nti oba nkwata ogende oguleyo ekyokulya. Yampa. Yakuwa. Kozi ani oli ani musajja kyaku amanyi okuwa ennyaanya? Ow'ennyaanya yani? Dolova. Dolova. Dolova? Yani ye manager? Manager mulala. Manager mulala. Ne Dolova mulala. Kati Dolova. Yakuwa 1000. Endulamu eggi n'enjekyaba. Nayira. Nga nze mpomerwa amagi. Nayira. Nze abadduka. Ate wange gye gali mangi. Ndawomerwa. Ne bampa ekyowaani y'amagi n'ekikopo kya caayi eky'amatunda bira. Nja odya. Empulira nga ndidde. Nenjira ne mutali ne neewodoma. Ne weewodoma. Nze manyi otuba emmere nje n'olaba. Kati nze emmere ngenda gijjawa. Emmere yino tugirese mu kyalo. Bamanyi n'ebyalo byo. Kati tukole tutya? Tubeere eno mu Kampala. Tubeere eno mu Kampala. Ono mukyalo omulungi ono yava. Bannange. Ate wano yayeruta bulala. Muddugavu. Manyidde nannyo. Omanyidde nnyo. Manyi? Nnyigi ebyo bibaawo mu mutwano. Wangi njaba onkyonyiwe kiddiya. Eddoboozi balyongezeeko ko. Yongezaako ku ddoboozi. Ogamba otya ekyebbeeyi mwami? Nedda ebyo bibaawo mu mutwano tonyiida bw'otyo. Naye kati mukazi we bw'akusanga n'akuwulira. Obudde buba bujje tubunne bwawo. Ate tuyudirana tumuntu w'abandi tuba baabulana bubugi. Tojja omunyoonya. Babula bubuzi. Ye, Kati babanyonya. Oyo tatwatikya muntu w'abendi. Nze jjajja Bula njagala bamusibe kubanga Bamanyi. Bamanyi oyo tatulabikya omuntu w'abendi. Nze njagala bamusibe lwaki yakwagalako n'akulekawo. Bamanyi omuwala omuwala yatenda lwadulonda atulira mutajinda tonda agimutwata. Avuddeko jjajja Bula. Nga kwali. Yavuddeko. Ndadulira mutajinda ttu. Jjajja yali wali ewa Byankinda abalaba. Ndamudulira endala. Jjajja mulema jjajja oli gwe tulese. Jjajja oli gwe tulese. Yajja n'akubuulirako jjajja. Ndabamudamba. Jjajja yali akimanyi nti oyagala jjajja Bula. Nayiira. Ndabuli wetugenda tuluggi. Olumulaba ng'atudde ebidomola omanya ekiddato. Omukwano twaliwo mu bungi. Gwali mu bungi. Nemugamba n'odo omukwano tumalirawo n'agamba otukwatako ki mukwano. Yali kati ng'olwo ategeeza ki ng'ayagala gwe omukolere ki? Kubanga yakwatako n'agamba si mukwano. Ayagala weebate wanki naye yeebate mutole ekintu kiggwe bwe mukwano. Nga ye buli wajja gy'oli ayagala mwebake wansi buli kaseera. Namulaba gye yantuba ebinnyo. Jjajja Bula. Namulaba gye yantuba ebinnyo. Byakirawo Naye abasajja bameka b'oyagala? Abasajja balinga bameka b'obadde oyagala? Jjajja Bula yekka yali ku mutima wano. Abasigadde obalimba bulimba. Sooka ompe ku nnamba ya Mbooli mmukubireko mugambe nti omulimba. Kimulimba. Tomulimba Mbooli? Naye omwagala. Onvumikya omukyajja w'abendi. Kati omuleseewo tokagenda kwana abakazi abalala. Abatwana kibi? Kibi lwaki aba ayina? Ne bw'abatwana nnina ebirowoozo obeere ne twalina amumala. Olina ebirowoozo? Namba kimu abeere ne twalina. Ayina n'omukazi. Talina? Wagamba Mbooli awunya. Bannaye tolo kyenda yankyanda butubo empija ali mpikyemu. Naye nga bituufu awunya akamwa Mbooli. Uganda alina byawunya mutamwa. Nga byonna binfuumuutira bweru. Nemugamba nedda. Gwe lwaki wamusembereza akamwa bw'oti? Nali mmubuuzaatu. Kati woba obuuzaako omuntu nze nga nkubuuzaako Shadia gyebaleko. Naye ye afuumuuta. Alina byawunya mutamwa byonna bifuumuuta bufuumuuti. Kati bwe weebaka olootaani? Musajja ki? Mba oliko oloota. Namugamba ono mukyajja ki? Yenna ayodera ebintu bifuumuuta mutamu. Kati Mbooli ye tayombako ku bino bya jjajja Bula nti oba lwaki wayagala. Atabimanyi? Tabimanyi. Obaagala bw'otyo tebeemanyi. Bula ye yagenda n'omukazi n'embika. N'obita? N'omulisa ebirowoozo. Yagenda na muwala wa mutapoliki ate baabula na bubuzi. Kati ekitegeeza tusobola basanga. Nze mbadde njagala leero tuguge tugende ekyaggwe tubasange. Ntoleyo ki? Nyonyo omutajja ntubire bwerere atuwe n'amanyi. Bw'ojja mbuno ayagala atambe mbuno nzije tubaawe. Abataji bafuuta ekirala. Kati abakazi be bakyawo bawa kalowoozo ki? Abataji bannaye balabirire babba baabwe babawe ebitiibwa naye omutaji ava eri ng'ayambadde taleedindi n'abuuta omukyajja yiiyi n'odamba mpikya ki ekyo. Omukyajja n'aleeta ebintu n'otamutittula mbu tuba tojja mutittula onyiije nnyo. Ng'ate naye tomuwa ki?